Akakiiko akavunaanyizibwa ku by'okulonda mu kibiina ky'NRM kawaliriziddwa okukola enkyukakyuka mu bavunaanyizibwa ku kulondesa mu bitundu bya Uganda eby'enjawulo oluvannyuma lw'abamu ku balondesa okukwatibwa ku bigambibwa nti beenyigidde mu mivuyo n'evvulugu ebyalabikidde mu kamyufu kano ak'ekibiina ky'NRM. Sabbiiti ewedde NRM yabadde esunsula abo abeegwanyiza ebifo by'obubaka bwa paalamenti abagenda okugikwatira bendera bavuganye ku kkaadi yaayo okwetooloola Uganda, wabula akalulu kano kalabikiddemu emivuyo egitayogerekeka nga gibadde gyaludde okulabwako nga kyawaliriza n'ennyini ntebe ow'ekibiina kino eky'NRM mu Uganda, General Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa okufulumyawo ekiwandiiko ekivumirira ebitali birungi ebyalabiddwa. Mu kiwandiiko kino nnyini ntebe w'NRM era President wa Uganda General Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa kye yafulumizza yategeezezza nti waliwo balijesitura 8 nga bano be bakulira ebyokulonda mu kamyufu ka NRM nga mu disitulikiti ezo ez'enjawulo 8 bakwatiddwa olw'okwenyigira mu kukyusakyusa ebyava mu kamyufu. Muzeeyi Yoweri Kaguta Museveni mu bubaka bwe yagambye nti abakwatiddwa kuliko ab'e Mayuge, ab'e Buyende, ab'e Kapichorwa, ab'e Padele, ab'e Oyamu, ab'e Lwampala, ab'e Kalenga n'embalala era nti nga n'abalala bakyanoonyezebwa. President Yoweri Museveni era yalangiridde nti yataddewo ttiimu y'abannamateeka okwaŋŋanga okwemulugunya okw'abanna NRM abawanguddwa mu kamyufu era alayidde nti agenda kugolola ettumba n'okulongoosa vulugu yenna ateereddwa mu kibiina ky'NRM. James Tweheyo nga kamishona w'ebyokulonda mu kakiiko ka NRM ategezza laadiyo Kyabasa nti enkyukakyuka zikoleddwa mu bifo awali balijesitura abakwatiddwa okulaba ng'okulonda kwe bagendamu ku lwokuna lwa sabbiiti eno nga kutambula bulungi. Abanaakulembera mu nsonga eyo naddala mu district oba ku magombolola ne ku kyalo ekyo bakyetaagisa twamaze dda naye ate mulimu gw'osanga nti baayagadde abamu nga bagamba nti nze nagenzako okumuweereza ssente n'alema naye kamusigeko emisango. Si kugamba nti bonna be baagambye nti bali mu kkomera, si kugamba nti bonna kituufu baakola emisango egyo kubanga tusindika y'abantu ku ground twakoze replacement era omuntu tayinza kukola muvuyo wano n'ogamba ate mukyusiza ne mutwala wali. Twakoze ensobi twataddeko abalala. James Tweheyo agambye nti era beeteeseteese bulungi okulaba nga akamyufu ak'olwokuna wiiki eno tekabeeramu mivuyo ng'egyo egyalabikidde mu kulonda ababaka abanaakwatira NRM mu bendera okwetooloola Uganda yonna. Kati abaleeta okwemulugunya tubaaniriza nnyo era bwe balungi ennyo abagamba nti nze nina ensonga kandeeta okwemulugunya kwange kukuno mukutumulemu era kyekigenda mu maaso kati akakiiko oweekitiibwa Pulezidenti ke yateekako naffe ba commissioners waliwo emisango gy'osanga teyeetaaga n'ogenda mu kakiiko kale ne babireeta n'ogamba katubitumulemu era n'osanga kituufu ono kye yakoze nga kikyamu abo bw'owulira ne tugamba nti gwe osaanidde komera. Bibadde bikyali bityo ye minisita w'ensonga ez'omunda Meja General Severino Kahindo Tafiire n'asekerera abakimussaako nti abaana b'amasomero agaliraanye ebitundu gyalonderwa nti yabakozesezza mu kumulonda okukwatira ekibiina ky'ebbendera. General Severino Kahindo Tafiire agambye nti aboogera ebyo beenoonyeza byabwe ng'okutwalira wamu nti akamyufu kaabwe katambudde bulungi. Wanda n'umulisizadio kubanga bagamba nakozesa abaana b'essomero banye tulina abasiru bangi ku nsi kuno tebamanye nti kati abaana abali mu senior 4 mu kifo ky'emyaka 16 bali 18 olwa covid tebamanye abali mu senior 5 mu kifo ky'emyaka 17 bali 19 aba senior 6 kati abaana ba myaka 2 kubanga bamala emyaka 2 awaka olwa covid kati balonzi Senior 6, Senior 5, Senior 5 ne Senior 4 balonzi kubanga Senior 4 balina emyaka 18 Senior 5 balina emyaka 19 Senior 6 balina emyaka 2 balonzi ate nabagamba bali bambadde uniform waliwo dress code ya kalulu kutwakulira kalulu yali workstation y'abaana abo bajja mu uniform yaabwe kubanga they were to work lwali lwakuna tewali dress code ya kalulu twalonda abali mu register kola ki ne balayininga. Kinajjukirwa nti ne poliisi ya Uganda yategeezezza nti yakakwata abantu 18 abagambibwa okwenyigira mu vulugu mu kamyufu ke NRM okwetooloola ebitundu bya Uganda ebitali bimu.
Katikkiro wa Buganda Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga n'abakungu mu Ministry y'ebyobulimi mu Bwakabaka bwa Buganda babinaanise engatto enkya ya leero boolekedde essaza Kyaggwe bagenze kwekenneenya nteekateeka ya Mwanyi Terimba weetuuse era ng'eno enyumya abantu ba Ssaabasajja Kabaka bangi mu lutalo olw'okwejja mu bwavu. Bukyanga nteekateeka eno eya Mwanyi Terimba etandikibwawo kati emyaka 8 abantu ba Kabaka mu masoso g'ebyalo bongedde ku nfuna yaabwe nga n'ebyenfuna by'ensi eno nabyo okutwalira wamu byeyongedde. Okusinziira ku Ministry ey'ebyobulunzi obulimi obuvubi n'obwegassi mu Bwakabaka abantu b'omuteregga beeyongedde okulima emmwanyi ebitundu 40 ku 100 basobodde okusomesa abaana mu masomero amalungi bazimbye ennyumba ezibaweesa ekitiibwa era mu myaka 32 nga beena ali ku Namulondo bano bawa obujulizi. Bwe yali ng'ayogerako eri abantu ba Kabaka mu kusoma embalirira y'Obwakabaka ey'omwaka gw'ebyensimbi guno, Katikkiro Charles Peter Mayiga yagamba nti abantu ba Kabaka bongedde okulima emmwanyi nga bano bakubirizibwa abaami okuviira ddala ku batongole, ab'emiruka, ab'amagombolola n'abaami b'amasaza okussa ekiragiro kya Kabaka mu nkola. Ne bwe baba abazza omwoyo gw'okulima emmwanyi baava ku mwezi nze tukinkwatako naye mwe mulime emmwanyi oba Bwakabaka bwe bwaleeta naye ndowooza Abaganda bakimanyi buli lw'oyambuka twasanyuse nnyo bwe twabadde Ssingo gye nalangiridde okutongoza omwaka ogw'emmwanyi 2025-2026 ekyalo bakita Nabusolo naye neebaza abantu ba Buganda abasigadde nga balina emmwanyi. Waliwo abantu kye boogera ennaku zino nti emmwanyi ziyinza okukka ebbeeyi, emmwanyi zisobola okubulinnya oba okukka. Ekyo si nsonga yaabaffe bwe zikka ne zigenda ku siringi 2,000 bw'atalina emmwanyi 2,000 ezo oba onoozijjawo oli azirimye era 2,000 ajja kusifuna gwe ng'obeerawo ng'okolima nti tebakwagala ani yazaalibwa naawe alina okuyamba. Mu kutalaaga essaza Kyaggwe olwaleero Katikkiro ali wamu ne Minisita w'ebyobulimi Oweekitiibwa Hajji Hamisi Kakomo era baakusookera ku nnimiro ey'omulimi asangibwa mu ggombolola y'e Nakifuma Engineer Eddie Kimuli Eddigwe omulangira wa Ramadhan ne munne yawe ku kyalo Gombe ng'era Katikkiro waakugendako ne ku nnimiro eya Yuma Luddumba e Makukuba w'anaasinkanira abeegassi. Oweekitiibwa Hajji Hamisi Kakomo agambye nti ng'Obwakabaka bukwasizaako abalimi nga bayita mu kitongole ekya Bukadeefu okulima emmwanyi n'emmere kugenda kweyongera era abantu ba Kabaka baakwongera okuba obulungi. Aba statistical unity era Bwakabaka baatuwa ekibalo ekika nti kumpi emirimu akakadde kalamba akatondeddwawo olwa okweyongera okulima emmwanyi mu Buganda nga mulimu abazirima, mulimu abazirimisa, mulimu abakola emirimu egy'enjawulo era mu ngeri y'emu Ssaabasajja yatukuutira nti abantu baba balima emmwanyi ate balimireko n'emmere era muwulidde nti ebitundu ebirala bibadde bikaaba enjala nga mu Buganda abantu balina emmere bamala ate nga balina gye batundako. Obulunzi abantu beeyongera okufuna essente mu bye balunda ne mu mata ate beeyongera okufuna ebigimusa ne bikola ennimiro zaabwe. Manya obuvuna obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange ddembe lyakukyusibwako Muna Herbal Mouthwash weegendereza agabbe obutakuguza bicupuli by'eddagala erigenda okukulaza n'okuggyamu amannyo ng'eddagala ettuufu okugajjanjaba eryakakasibwa National Drug Authority weeriri mu pharmacy ne drug shops baliyita Muna Herbal Mouthwash era n'ewaka lyetusenyesa nga bali wamu ne Baluswata Property Consultants batunda ettaka ku nguudo zonna eziyingira n'okufuluma ekibuga va mu by'ettaka lyakulukuta ennyumba ya kyama basange ku ofiisi yaabwe Kyengera opposite Orange City essimu 0704 80 1905. Omuntu yenna akwatiddwa olw'okuzza omusango alina eddembe okumutegeeza ekimukwasizza mu lulimi lw'ategeera nga munnamateeka Najibu Kasole bw'annyonnyola. Ennyingo ya 28 ya Constitution y'eggwanga ewa eddembe eri omuntu yenna avunaanibwa omusango ogw'obumenyi bw'amateeka oba kye tutera okuyita egya criminal okutwalibwa nga atalina musango okutuusa nga kakasiddwa omusango ogwo oba okutuusa nga omuntu oyo akkiriza omusango era alina eddembe lye okumutegeezebwa amangu ddala nga yakakwatibwa mu lulimi lw'ategeera omusango gumukwasizza era alina okuweebwa obudde obumumala okutegeka empoza ye. Poliisi Entebbe etandise okunoonyereza ku Ssemaka alumbye mukazi we gwe baayawukana naye emyezi enegiyise n'akuma omuliro ku saaluuni ye mwabadde yasengukira era abadduukirize basanze yonna ebengeya ku kyalo Nkumba Bufulu mu tawuni kanso y'e Katabi mu bitundu by'Entebbe.
Bino bibaddewo ku ssaawa nga 9 mu kiro ekikeesezza olwaleero. Semaka ategerekeseko erya Hamani bw'alumbye mukazi we Nayiga Jacqueline ow'abaana ababiri ng'ayagala baddingane kyokka omukazi bwe yeekyanze ne balwanagana gye biggweredde ng'omukazi adduse mu nnyumba era Semaka ne yeesuulamu akambayaaya n'akuma omuliro ku saaluuni era yonna esaanyeewo. Abamu ku badduukirize bategeezezza nti bawulidde olutalo mu kiro naye nga bano bazze okudduukirira ne balemererwa. Natuyina omukazi akola akuba enduulu nga balaga nti amukuba afe ne tuggula akulingiza tutawe tubamutira wabweru nga ne banebba wetuli ate nga tuwuli wetugudde tunatunula nga tulaba mukyala nga tulaba mwami netuzaawo olugimi badde twakaddawo bwe twakazaawo tugenza okuddamu okuyira nga bakomyewo babadde eno wabweru kati nze ekiteebezo kiŋŋambye nti bw'anaatuula ena n'amwekako oba oli awanayo omusajja anaafuluma agende oba anaagwa mu ntebe ye bakageri kabadde atamye netubeera nga tutudde nga wetunyanga naye nga tumuwira akuba ebintu netusereka tugenza okuddamu okuyira netuyira ekintu ekimu tugenza okufuluma tusanga akumye omuliro omungi. Okusinziira ku nnyini nnyumba zino Ssaalongo Kibuuka kitegerekese nti Nayiga yajja okumupangisaako ennyumba oluvannyuma lw'okwawukana n'adduka okuva ku kyalo Bukandekande mu maka gaabwe. Semakono ge yali asinze mu bbanka n'amusasula emitwalo 80 era gibadde giggwako mwezi guno. Poliisi enzinnyamoto yatuuse mu kifo kino ku ssaawa nga 11 ez'okumakya n'enzikiriza omuliro guno nga muno mwekwatidde ne Semakono era nnyini ntebe w'ekyalo kino John Chrysostom Luboobi akakasizza nti Semakono Amani akwatiddwa era nga kaakano ali mu mikono gya poliisi. Ensonga tujuulidde ku makya nze tegedde ku makya naye ng'ekiro ababaddewo basobodde okututaasa ng'omwami tegeddeko nti ddala mu butuufu omukyala yali afunye omusajja omulala yaye ensonga lwaki agadde afiire mu nnyumba kumpi katono afiiremu singa tewabaddewo bayambi. Ensonga eno tugivumirira nnyo olwa abantu abeefaanaganako nga naye ekirungi omusajja yakwatiddwa era tumulina. Mukama Katonda atuyambye omusajja tumulina atwagala tubayigirize nti omuntu neeyisa abantu balime kweyisa mu mbeera ng'eyo. Ye Nayiga Jacqueline abadduukirize bamuddusizza mu kalwaliro ak'okumpi nga takoseddwa muliro naye ng'azirise olw'okutunula ku bizinensi ye eya saaluuni nga yonna esaanyeewo.